Original. Ekyo kimulaba ye convoy ereeta omulambo Gwolanya mu Paalamenti. Bagiddemu convoy y'emmotoka eziwererako ddala emmotoka 8 n'omusobyo wamu ne pikipiki ezikulembeddwamu Bikers Association Uganda. Bebo nga bwe mubalaba yeyo convoy. Pikipiki eziriko ziwerera ddala piki nga piki 200,000 mulimu eza Uganda Police n'eza Uganda Bikers Association nga bonna bawerekera omulambo Gwolanya okuguleeta mu Paalamenti. Yataha. Yakwata mboda gonga bazikomorondi gonga.
petrol.